lumagale olomo galo gwaletebwa senyiga corona ekiviiriddeko abayizi okuyiga emize egy'enjawulo nga n'abamu naddala abaana ab'obuwala bafuniddemu endwadde enkambwe nga mukenenya ate abalala ne bafuna embuto ze bateetegekedde kino nno kyekyawaliriza ekitongole kya Rakai Project okuvaayo n'enteekateeka Air Dreams Project ey'okubangula abaana ab'obuwala mu misomo gy'ebyemikono kibayambeko okwewala emizenga gino. Omukolo ogw'okuba kwasa ebbaluwa ezikakasa obumanyirivu bwabwe bano baweereddwa n'ebikozesebwa ng'entandikwa mu bintu bye bayize okuli okusiba enviiri, okutunga engoye, okufumba ku mikolo, okukola keks, chapati n'ebirala ng'emikolo gino giyindidde ku bitebe by'amagombolola okuli kya Namukaaka ne Kyesiiga ebisangibwa mu Bukoto Central mu disitulikiti ey'e Masaka. Omukolo guno gwetabiddwako n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka wa Bukoto Central, Engineer Richard Sebamala. Ku mukolo guno omukwanaganya w'emirimu mu nteekateeka eno eya Dreams Project Sekate Jude ategeezezza nti essira baliteeka nnyo ku baana ab'obuwala omuli abaali beetunda, abasajja be basuulira obuvunaanyizibwa bw'abaana ko n'abo abava mu masomero olw'ensonga ezitali zimu. Era baatandika ne basomesebwa amasomo ag'enjawulo ge tulowooza nti gasobozesa abawala bano okubeera abaana abamalirivu, abaana abateefuteefu, abaana ababuulirire, abaana ababanguddwa mu nkola ez'okukyusa embeera n'enneeyisa yaabwe. Ono ayongeddeko nti abaana bano bafunye obukugu mu by'emikono nga kyakubayamba okweyimirizaawo kibawenya embeera eyinza okubaviirako okugenda mu mbeera ereeta akawuka ka mukenenya ng'obwavu n'obutabanguko mu maka. Tugenda kusigala nga tukyabalondoola okulaba nti gye bali tubakwatirako ng'aho nalebo bwayogere ne chairman tuongere okutapinga ku programu za government okulaba nti bayambibwa. Ye ssentebe w'eggombolola eno Cyrus Kalema yeebazizza aba Dreams Project olw'enteekateeka eno n'ategeeza nti babadde n'ekizibu kinene nnyo ng'abaana abawala abasinga bafunye embuto n'abalala ne babuukayo ne mukenenya olw'embeera y'omuggalo. Naye ate bano abaana abadde mu kitongole kya Dreams bo ebizibu ebitu bibatuuseeko. Yo mbaka wa Bukoto Central, Engineer Richard Sebamala yeeyamye nga bw'agenda okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'abaana bano obukugu bwe bafunye beeyongera okubuganyulwamu n'asaba abaana bano okwewala ebikemo ebiyinza okubasuula mu katebe. Kiba nga kyetaagisa chairman okuteekawo ensawo nga ya Dreams mugombolola mugiteekewo. Nze yagigulawo esente ezange ze zijjo gigulawo. Babaana abakugu sembye emikono basuubiza nti bakusitula embeera zaabwe n'okuyamba ku baana bannaabwe ne beebaza ababayambyeko. Kwene essaawa nfunye ekiruubirirwa era kwene essaawa nfunye kye nnina okukola. Joan Nabowes ne Betty Namawanda, BBS Telefaina. Kale mwebale nnyo bannaffe ndoza okwatirako omwana omuwala n'okusinga.